forum for a piece of history. N'okutuusakati abasuubuzi wamu ne bannamakolero bakyemulugunya ku bungi bw'emisolo egibagerekebwa ekitongole kya URA nga bagamba nti miyitirivu obungi. Ku kino abavubuka balumiriza nti emisolo emiyitirivu abasinga gibagoye mu mirimu kuba ssente z'entandikwa babeera na ntono kyokka ate ng'emisolo gye balina okusasula mingi. Kye kiwaliza abakulembeze abatali bamu okusitukiramu ne basaba ekitongole eki URA okukendeeza ku musolo ku bintu ebimu nawe kibanguyize obulamu. Mu nsisinkano bano gye babaddemu ku woteri ya Piniel mu kibuga ky'Entebbe etabiddwamu bannamakolero abasuubuzi wamu n'abawoza b'omusolo ng'ensisinkano eno Minisita w'essiga eddamuzi Nobert Mao n'aba National Planning Authority nga bakulembeddwamu Joseph Muvawala wamu n'abalala. Amu ku bannabizinensi abagundivu okubadde Prudence Kukonika wamu ne Dr. Dennis Ngabirano bagamba nti kumpi kati ekitongole ekiwooza ky'omusolo kyagala kubaggazaawo bizinensi zaabwe olw'omusolo ogususse gwe kibagerekera. Wagezesa ebisoomoozo bingi naddala ekintu kikwatagana n'emisolo. Waliwo emisolo mingi ebye batusoloozaamu, waliwo ya parking, waliwo kati ne musolo gwa gundi gwa license bagwangaza kuva ku mitwalo ana naye tuteeka ku miliyoni. Tulinazo ezo zimanya zirento what. So osanga buli kaseera akasente k'okukwata ng'okola ki? Ng'osasula misolo nga tonaugenda mu Uganda Revenue Authority. So nakyo kitukosa nnyo kubanga omwana baya akatandika kukola bwati oliyaja nagamba kusasula parking. Okuba nti nno wemba nina emmotoka esaabaza ebyamaguzi neeva enansana ne bagijjako eza sitiika neegenda ewakiso ne bagijjako eza sitiika neegenda ekakiri ne bagijjako eza sitiika, weesanga nti emmotoka y'emu etambuza byamaguzi era ku lunaku lwe rumu naye buli omu ayagala agiryeko. So tugenda okusanga nti weebeera nkoko ng'ogenda ogimanyuulako ebyoya wetuukira gyeraga yinza okusanga ng'eri bwereere. So obuzibu bw'amaanyi nnyo, tusaba gavumenti etutereerezeemuko ku nsonga eyo kubanga tulina n'emisolo emirala mingi. Omutopovu okuba nti kino tusasula income tax, weesanga nti kino tulina okusasula property rates. Ekizimbe bw'oba okizimbye nga factory ng'ogizimbye kukola business ate neeba ng'esasula emisolo emirala, sirabawo nsonga lwaki municipal authorities bandibadde ate bagicyaginga omusolo gwa local service gwa property rates. Tuliisiemu omukyala wa Bera ng'ambye buli wagenda emotoka lwegenda asasula, buli wagenda esasula, buli wagenda esasula. Tulina Uganda meka omusuubuzi ab'omu netubamalako ssente zonna. Ye minisita wa Kampala Christopher Kabuye Kyofatogabye akiikidde URA ensingo olw'obutakwatagana na kitongole kya nguudo, enguudo ne zituuka okufaanana ng'ezigenda ewawalumba entanda nga kino kisoomooza ebyobusuubuzi. Nteekateeka omwo mwe muli okukola enguudo wakiso ono nga wakiso we tuli balina kilomita 12,700 naye ku kilomita 12,700 bitaano byokka bye biri kolansi kati kilomita 12,200 tebirina kolansi. Kakati mu bizinensi ng'oyagala okuza nga bainvesita abo ebigambo by'enguudo z'ettaka ate ebyo bya mulembe mukadde kubanga buli woteekawo ettaka nga factory eri awo enfuufu kati ate obwo buba bulwadde. Kakati ate kitwalira investor ono oteekamu ssente nnyingi okulongoosa enfuufu, kakati ffe tusalawo nti katumuwe amakubo tumukolere ebyo byennyini, tumusembereze obuweereza obwo okumpi wiye wazimbye deni abantu basobole okutambula okukola. Ye minisita wa ssemateeka n'essiga eddamuzi Nobert Mao asinzidde wano n'asuubiza okusisinkana abakulembeze ba gavumenti ez'ebitundu alabe ensoloza wamu n'engereka y'emisolo n'oluvannyuma basisinkane gavumenti eya wakati basalire wamu amagezi. Bwe tuva wano tugenda kutwala lipoota eno eri local governments zonna, oluvannyuma tutwale ne report mu government ya wakati. Kinajjukirwa abakulembeze ba gavumenti ez'ebitundu bazzenga beemulugunya ku ssente ze basolooza oluvannyuma ne zitwalibwa gavumenti eya wakati kyokka bwe zituuka ku kuzibaddiza baddukanya emirimu mu bitundu ate babawa ntono ddala ekintu ekizingamya enzirukanya y'emirimu. Noweli Nikulabako, Paul Mugaba, Delta TV, Amasukkulumu.